Ye omuyimbi Eddy Kenzo ku side z'eno atabudde abantu ba social media in-laws bali eno bamwewuunya connections z'alina zo za maanyi mbu n'okuwooma yawooma ngenda kuba mbibawaawo mu maaso mu bujjuvu naye nga muli mutya ba dear mwasibye mutya mwasize mutya kansubire muli bulungi yonna yonna gye muli okulabira atannaba subscribinga mukwano nkusaba osubscribinge wano eno ku Meran K News liking eno video sharinga commentinga teekako notification bell akakadde wenteekayo video obeere nga togisubwa ba returning subscribers mbagala nnyo ak'ensuso kyemukola kyakabi nnyo ba dear era mbasaba temujjanga okwo bamikwano. Munnange emabegako awo waliwo obufaananyi obwayitiŋŋana Eddy Kenzo ng'ali ne mukyala we Fiona Nyamutooro nga bambadde nga ba yinginiya nga bali ne ba engineers abazungu nga Eddy Kenzo mbu abagamba ebyokukola abantu ne batandika okwewuunya bannange Eddy Kenzo yatugamba yakoma mu primary atandika ddi ate atya okuwa abantu abasoma balina zi degrees ba engineers n'atandika obawa instructions ye omuntu eyakoma mu primary baamukubamuko awo n'obufaananyi ng'ako akafaananyi k'olaba awo nga bagamba mbu nno ebyo ye Eddy Kenzo bye yasoma by'amanyi ebyo by'ategeera okumatchinga objects n'amannya gaabyo mbu nno ebyo by'asobola kale nga bamukolamu comedy so munnange ba social media in-laws bangi baavaayo ne bamukolera video ne bagamba bannange Uganda ne bw'oba tolina bitabo just funa connections osirike funa bufunyi connections osirike ne bw'oba nga tewasoma ojja kuba nga ggwe alagira abasoma abalala ne bavaayo ne bagamba mbu nno Eddy Kenzo yawooma mbu nno yawooma naye bannange ba social media in-laws balina ebigambo ngenda kuba mbalekerako wano eno mu videos mu bulabe nga beewuunya Eddy Kenzo connections z'alina empitirivu ezimutuusa ku ssa ly'okutandika okuwa instructions ba engineers abaasoma ne bagenda ku universities ate nga nabazungu nga si baddugavu naye nga bazungu. Bu videos buubuno ka mbeere nga mbubalekerako mu bulabe naye nga mubeere bulungi mweraba. Eddy Kenzo fantastic. Ndabye Eddy Kenzo ng'awa instructions nga minisita w'ebyobugagga by'omu ttaka ng'awa instructions ng'aziwa abantu abaasoma ate nga bazungu. Imagine Eddy Kenzo teyasoma. Eddy Kenzo yatugamba yakoma mu P2 ng'ali mu kuwa instructions abantu abaasoma ate nga bazungu ng'azibawa nga minisita w'ebyobugagga by'omu ttaka. Kino kyenzijanga mbagamba baana bange, wooma osirike. Akantu k'okuwooma ako kateekeko nnyo essira. Ŋŋambye nti no wooma okole ki? Eddy Kenzo awooma okuva wansi kagere paka kaviiri. Teyasoma. Kati gwe yasoma byakuyambirawa? Kyova olaba ne Biikira Mariya bwe yazze n'alaba nga temumwaniriza n'adduka. Bw'oleeta kamera ng'adduka. Muddamu tugamba nti education is the key to success. Wano tebikola. Wano e Uganda connection is the key to success. Eddy Kenzo wuuyo kati alina connection mpitirivu essaawa eno yinginiya. Kati abazungu be bamwebuuzaako bamubuuza nti yinginiya wano tukoze tutya ssebo, n'abagamba amuterezeemuko wano katini okusinziira kino kyekyetaagisa. Kaakati kirekawo omwana alina papers ze ng'ali eyasoma talina connection. Uganda, hey.